Neighbour atugamba zibadde sawa nga 2 kitundu ezo okumakya ebisaa ebyasi ibadde biyitirivu nnyo. Kati awo ebiyisi obuyisi. Emundu yonna yonna ayo. Ako yasigadde mayitirivu. Naye kye bangambye ababadde okumpyewo. Nti nga gundi ajjamu ng'eyeddemu. Magazine. Abadde na nnyingi. Kuba batugambye bw'amaze okukuba oyo atasigadde amalaga kuba mu bbanga okwetooloola paka bw'agenze okumalayo. Obedde akuba magazine neggwako n'agisembali n'ateekako endala n'akuba endala n'ateekako endala n'akuba. Paka wayingidde mu saluni ate naye neyemalirize bwetuwulidde. Abantu bafunye okutya. Kubanga lulima tubadde nga bakubwa nga babateega mu makubo n'ewalala. Kati ku luno ate omusirikale gwe Yiino oyo akwemaliriza. Kale, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Linya liyange, ze Sonko Muhammadi. Ekigudewo ffenna mu ggwanga tukimanyi bulungi nnyo oluvannyuma lw'okuba nti minisita omu omubeezi w'abakozi wasindiriddwa ebyasa abadde omukuumi we era ono otwogerera kati z'embuyaga ezikaza engoye. Wenyimiridde wano ndi ne muzeeyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nga kitalo nnyo. Haji Uthumani bisegerwa. Okay. Haji Uthumani nga kitalo ekya Neighbour wo muliraanwa wawo. Tabadde muliraanwa buliraanwa. Taleta muliraanwa buliraanwa. Naye abadde yafuuka nga kitundu ku famire. Manyi obusembo inayo bugamba nti bw'oba ng'onaayingira ejjana olina oyisa obulungi omugenyi olwo bwe bagamba n'okuyisa obulungi omuliraanwa wawo. Kati ye nga bw'omulaba bw'afaanana. Bwe yali afaanana. Weyayingira yasooka kunneeyanjulira nga yakajja ku kitundu ggulu yatuuse eggulu naye nansinganaa okuluka olwange olweteeza enkama naye ntomanyi okukama muzeeyi te yagamba atya omanyi okukama muzeeyi okukama ente yakusanga oli ku nte ezo wane nagamba kati nze Neighbour wano nti ndi muliraanwa konye nsanyusa okukulaba awo wetwatandikira era n'okutuusa kakati biseera ki byajja wano okusenga mukitundumazeewo emyaka giwera omusanvu oba omunaana wakati awo egiwera omusanvu oba omunaana emyaka olwo ngaako yanjuliranga Neighbour kwa disrespect oli wa lukiiko ku kyalo nga ki nze nebeerera wano wange bikola byange naye ate n'ajagala nnyo omuntu ono ku kitundu ng'ovudde ku ggwe Neighbour we n'eri abantu abalala babadde bamumanyi ng'atera okugenda n'ababuuzaako awo waliwo omwana waawe ayafa mukazi mukulu munnaye naye ntunga nti waliwo ogeze yakomawo najja nmukumuziika n'amuziika n'awa n'abagogo ne supiiki n'awa ayinawe yali agenze nemuwulirenemuwulikiran'akomawo yagenda ategeddwa Okay. Omukulu ono abadde minisita abantu bano ebiseera ebisinga obungi baba balimu okwegulumiza baba balimu okuba nti emmotoka zibayisa obuyisa nga zikaaba ne zambuka tebatera nnyo kubanga bakolaki nga baba basosiyetinga n'abantu abeera bali mu kitundu bw'oba mutunuulidde oyinza mwawula otya ku bantu abalala abakungu abakungu kuba naye abadde atwalibwa mutulu bwera abakungu abadde minisita ate ng'akuumibwa mmundu naye nga ye talina lunaaka n'olwo adde talina mukwegulumiza ye muntu bw'otuukako n'omutegeeza naga nti waliwo ngano lubabba enteeza naga nti nakozibbaoa bajja ne bapakinga ne bakikkaba bibe naga nti wandize ojja kujja nkuba musirikale akuumiriza ffe ekitegeeza wano badde nawe waliwo akuyambako omusirikale bwotunulirate sawagala nnyo abasirikale okugamba nti nga bananyamba naye nze naye nga wembeera njagala nti oba nna kyebanagira kwegala kisinga kiri mu nnaku enkulu naye nga zisemberera ababbiba ebisolo babangi sawa oba omukoonako naaba nga akuyambako naawe abatulaba gwe ndi naye mwami Uthumani ono ye Neighbour era y'omu ku bantu abadde basinga okukolagana nnyo kati n'omugenzi minisita yakubiddwa amasasi olunaku olwaleero
gezaako tunyumizaamu ko bino bibadde bitya masasi ogawulidde nga gavuga kuba distance ndaba nti ninnyo okuba waneewo ogawulidde nga gavuga gavuza amasasi nga ameka okuyiika obuyiisi nga badde mangi nyamusindirira amakumi yamukubye mangi era amukubidde ddala so bwemuwulidde bino nga mmwe abadduukirizi oba baneiba okulaba ogubadde ng'odduukirira kukikumuli nakyo naawe olwo kitegeera oba kirowoozo kye kiyinza okujja ti waliwo babbi bamuzinze balina emirundi egi ebiri bayinza okubeera ng'atabusa obulungu ya yes n'ogendayo ate naawe nankuteekerako naye nga ki ekikujjidde embirowooza musigano nga gavuga mugaba balala be bamulumbye obadde obudde obukedde nga saawa etuuse gyagenderako zibadde saawa nga mmeka nga 2:00 ate agenda 3 ate ye 2:00 aba ayinza okusesa awo twabeera afuluma ng'agenda wano nejamo n'agimba oba alina kyampeereza n'ayimirira n'akiwa omusirikale sikale n'akireeta neyongerayo kitegeeza ofiiriddwa muliraanwa wo abadde omulungi ennyo gy'oli sirabanga muliraano gwa musajja oyo alinanga obusiraamu abaddengo neeyisa ye ya kisiraamu awa baneyiba ekitiibwa era ng'obusiraamu bwe buli naye mulowooza entabwe evudde ku ki neighbour olowooza entabwe evudde ku ki neighbour okutuuka okukkirira ekaganda kubanga abawuliddeko bagambye nti omuserikale agambye nti abamagye baagala simanyi sente baagala sente abamagye bafuna sente entono ate ye nga yaziteekateeka babadde babanja si bamativu omanyi abantu oba balina obuzibu naye babalina embeera ebanyiga tebakkirizibwa kuvaayo kwogera kakira kakimususseeko naga wenna kyogera lunaavaamu olutalo kati kankyogere mu ngeri endala kaakati nno kyogere mu ngeri endala okusooka abadde ayogera nabo era ng'atuulaawo munnakanya abadde abeerako n'abasirikale be neboogeramu ne bawayamu si kubatwala kantindibwa era nga mmere bwetebaawe ogenda okulaba ng'emmotoka eri ereesa emmere etiisa tegeza abamu basulya ddala wano owuwe abamu abesulamu abalala basula wati ewanka waliwo awo akayumba kaga katontoma o yabapangirisiza gagamba nti esente tebanazireeta bwaki nidukulaba ngaesente zozituusa toyina mutoyina semwinaako bbala bana abatugoberera kitalo nnyo ate nga akuuma abantu be bulungi bantu baba ku kitundu badde bamwenyumirizaamuko bano ŋŋamba okugamba abasirikale abasirikale be biseera ebisinga abantu abalala owulira nti abasirikale babajojobya ya naye ano nga tekibangawo aa ajja n'akubuuza bulungi se kigeza lero namumuwunyiza okulaba nga togubadde bikomekereza nga biri bwebiti obayiwa amaze ate naye namaanaye neyetta ndowooza nga lala talina wakudakyakwogera naye oba kiki sikimanyi bigambo kimuze byoyinza okugamba eggwanga ejjo lyabadde lebadde ate okulaba ng'omu ku bakozi abali balina celebrating olunaku lw'ejjo tuba tetunaabaana kulufuluma bulungi ate ebizibu ne bigwa bwebityo kubanga bw'otunulira ebimu ku bitongole ebinene byavuddeyo nga byogerera ku misaala abalala bavuddeyo nga bagamba nti at least mu ggwanga mubeemu oba gye bayita minimum wage nti sente zitandikirwako omuntu afuna sente sembayo kube nti at least zibeebwe ziti kubanga era nakyoyinza obutakibuusa amaaso munnaani kubanga abamu abali oluuya o baneiba abalala nga yeyagereka wangi yeyagereka abe bateesa at least batunulwemu nsonga yabakozi abasinga obungi so si basirikale kiso kyambuzi aterekerera omusi ekitulira ekyo kyuba kiso kyambuzi nekitalo nyo ekya neighbour mpozi ng'olina obugambo bwotulekerayo kubala eri neighbour n'omuwerekereza obugambo kubanga embeera si nnungi emutuuseeko ey'amasasi amayitirivu ku maca kuno okulabangamasaasira abantu be basaasira nnyo era bafiiriddwa omuntu owomugaso ennyo nga bw'otuuka ewaabwe
oraba ekinku oraba amaka baraba abantu abaava empuyi n'empuyi nebajjula. Bwe yali yafuuka famire emembo olaba yakutwalako n'eri ewaabwe gy'azaalwa. Usaidi weyo kwatulweza nokusaidi bwe batuyiseeyo ne mukaluma nenaakali eyo eyo yonna gye twagira naye bwe twatuuka wa waka nga waka awayitibwa nti waka ya kitegeera nobaziika n'okuziika obaziika baziika kumpimpi bwe batinamaka awaali awakitaabwe awo era webaziikira ddala awo wonna n'oli omuntu we twamuziika naye ng'olaba waka n'olaba ekifaananyi si ekyo kyokka kyokka yakola yakola tegeera ng'ente zo nga nazo weziri mpitirivu kale tetujja kubuusabuusa ajjali ya katonda bikozi buli mwoyo gwonna gulina okukombezebwa ku mpepo y'okufa so allah bwatyo bwageze tetujja kukyusa kugeze tetujja kuba nga tukyewuunya ekyo ate katonda ye kyaba ayagadde asa akaana kyaba ayagadde kyekiba kyekiba kituufu etayimu ye yeeyo essaawa ebadde yeeyo yali afiira mu nnamba ya munne kale ndoza katwekwerekereze Neighbour bana abatugoberera tubadde tuwayamuko ne Neighbour Neighbour w'omugenzi essaawa ya kaakati nga omwami ono akubiddwa amasasi enkya ya leero Neighbour atugamba zibadde essaawa nga 2:00 ez'okumakya ebisaawa ebyasi bibadde biyitirivu nnyo ebiyisa obuyisi emundu yonna yonna yasigadde mayitirivu naye kyebagambye ababadde okumpyewo nti nga gundi ajjamu ngaweddemumagazine abadde nanyingi kuba batugambye bwamaze okukuba oyo atasigadde amalala gakuba mu bbanga okwetoloola paka bwagenze okumalayo obedde akuba magazine neggwako nazisembali n'ateekako endala n'akuba endala n'ateekako endala n'akuba paka wayingidde mu saluuni ate naye neyemalirize bwetuwulidde emuli abaddeyo ndoza nendala entonotono gyasobola okwetunuzaamu kuba zino empanvu nnene okay kale tujja kuba abatugobera tujja bbanga tongere kuba update si byonna naye abantu be bwengere okusaasira neggwanga ndowooza abaana ya ye byeggwanga tetulina kyetuyinza kwogera kubanga bwe bamu abalikwatiridde ate omusajja omukulu yazza mangu omutima newankubadde waliwo ekintu ekyandibaddewo nagamba nti abafu aa omusajja omukulu atya omusajja omukulu ngoye nadda mutima nti aa abaali temukola temukola ekyo ekyo si kyekyandibadde kigirakikikolebwa nabo nabo balabye bannafu babitibwa ki boolabyeko wano abekulu mu ludde abayitirivu okujja okutuuka mu kifo kino abantu bafunye okutya kubanga luli bantu badde nga bakubwa nga babateega mu makubo n'ewalala kati ku lunnate omusirikale gwolina owo yakwemaliriza abakulu bayatandika kugoba besikoti babeereko bokka badde eri katonda yaba abakuuma kati kuba bulijjo yakuuma bulijjo tebakimanyi onogundi okwagwa omulabyeka Salong Erias meya w'ekibuga lord meya ono yali memba wa paalamenti Latifu, yes. Pozi yeno constituency. Kati esegirinya. Esimbye wana. Nagenda naye abaddewo. N'abalala bangi. N'abalala abakyajja. Abakulu. N'abamayinja abapoliisi. Kati buli omu gy'atandika okwekengera omuntu amukuuma. Kyekyo. Kubanga naye ekitundu kino olowooza ki muzeeyi? Kuba gye buvuddeko emabega era Minister Katumba Wamala, Mwami Katumba Wamala, Minister w'ebyenguudo. Yali eno. Era naye bamukubira kumpi era kinnya na mpindi n'ekitundu kino. Ekitundu kino kibadde kyoleevu. Okujjako omuntu bwe bamala okujja abangi mu kitundu. Emize giwerawo. Naye ekifo ekyali ekiwoleevu. Kino kubanga si kugamba nti oba kimazeeko emyaka 6 oba 7 nagyo gisukka naye nga ataka batandika ekitundu nga naye wano wakyali ttaka waliwo awazaaliwo omuntu awatali ttaka leka naawe watekeko kale nga engolo kati abanazisinga katukola nga mulaba
Emirembe. Okay, kale mzee. Kato yanziza nyo. Kale. Sabe Allah ingiro kuguma. Ne oli mugumu. Inshallah. Eh. Okay. Muti. Mwenyini okubanga omuntu nti oli mugumu. Okay, bamwe bagamba kufata kumanyiri kawa do feel do botya na ye tubeza tunati oli mugumu. Neto manyo rusi manyo gumanga wetu li neto malovao unotana ko missinga neighbor tewaliwo kija wakabaka katonda kinza kuingirawo okujja kecho nga kyeki yakolera dala wachi yasima kyekibirawo era gamanti zasha akana chaba yagadde kyekiba kyekiba zalamu yesha ulamu yakun chaba tayagadde kyekibawo ya kunifa yakun kale toyanzanya.